Yes, ku PROJOURN Media chadachi ate omuwala amaze nakutuka nafirawo. Gono yadusidwa olunaku olwegulo mu ddwaliro oluvanyuma lwaokutomelwa convoy eyomukulu jeno yoweri tibuhaburwa Museveni. Ku PROJOURN Media ate mwatutuba tuyingiddewo okubanga ate tutandika olunaku nga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Era nga tugamba subscribinga gwe atanaba video jilaiking nga tunatandika jiwuliriza, then tusobola kubanga te comment ujajireka omu comment section nga otuwa endowooza yo. Nga bulijjo Jordan, Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Oman, tubagamba mwebali kubanga te kumukutu kwemuli abali Uganda, tubebaza okubanga te amawulire mugajja wano ku PROJOURN Media. Nsonga tuba tuyingiddewo ate nga ziba za mawulire. Yes, olunaku olwegulo mwatu mwalabye katambi akabadde kasachuletinga ku social media atera nemba wa amawulire agabadde gava side zeyo omukulu jeno yoweri tibuhaburwa Museveni uyabadde atambula okugenda ku British High Commission okubanga ate awa respect omukulu omukyala oyo n'abakyala wa Bungereza eyafudde amanyiddwa nga the Queen of England. Omukulu ono yabadde mu convoy nga bulijjo ngayita ku Northern Bypass ate mwatu ekifo ekimanyiddwa nga Sentema Road. Mu mbeera eyo ate kigambibwa okuba nti okusinziira ku ba witness ababaddewo olunaku olweggulo omukulu jeno yoweri tibuhaburwa Museveni ne convoy ye mwatu bagenze ne basabala abantu ababadde awo ku kkubo mwe mwabadde n'owa boda eyabadde atisse mwatu ate mu mbeera y'obasabala ate bo ne beeyongerayo. Naye oluvanyuma bano baddusiddwa mu ddwaliro e Mulago ne Mmengo basobole okubanga ate bagezaako kutaasa obulamu bwabwe. Naye mu kubaddusa mu ddwaliro okusinziira ku mwogezi wa SFC yavudde n'agamba nti nga twabaddusizza mu ddwaliro era mu mbeera eyo State House irresponsible egenda kubanga esasula bills zonna. Naye ekyo tekyamaze, omukyalo ono omu amanyiddwa nga Joan Chadachi yabadde addusiddwa e Mulago olunaku olwaleero ate amawulire agavaayo galaga nti omukyalo ono yakutu yasobodde okubanga akutuka teyazze ngulu. Mu mbeera eyo omukyalo ono kigambibwa okuba nti yafudde. Ge mawulire mwatu ate agennaku saawa zino ge twakafuna era nga kigambibwa okuba nti omukyalo ono yasobodde okubanga teyasobodde kubanga ate asimatuka ekibambulira eky'emmotoka baziyite convoy ezajja eno yoweri tibuhaburwa Museveni. Era ge mawulire saawa zino agakyatambula mu ggwanga erya Uganda naye nga ffe tugamba omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze kisa. Tulinze tu reports ezinava mu ofiisi ya Jeno Museveni ku nsonga y'okubanga yatomedde abantu bano. Naye nga tugamba amawulire mangi gakyajja tukuleetera story y'omukulu nazirwanako oba munnansiko amanyiddwa nga Nadduli ku nsonga ya mutabani we amanyiddwa nga Jakana. Wekumire ku PROJOURN Media likinga, commentinga era subscribinga.